omuntu ye naena osolo kugwa kumuyayi zinange ndagwa kumuyayi bagamba kuluno abasinga baga kya kugwanide kubango baddo suso kujogolana bobwala tichangwanide ani ekyogedde ekyo abantu mumbulire abagagga banno bagamba baswaziza kya gwanide yako kirabe Abofanta ina chaenza kuogera uyu mwana muto ni John Black agamba simu sana fona kati uyu guri aba John Black abafana abana bato tumana chyo sola kuogera omuchala na bone bagalo omuchala yogera yo muntu obuvunanyizwa ati yayogedde John Black ye obuvunanyizwa abafana fuma ina kaba kwa center ina chechi soka bwaka abakitegeza tayina nengeri ekifana nchiyara gen center ina tayina kabalo center ekirala just nti tumuwe ekitiibwa ng'omuntu omukulu kwa abantu bati abakulu tuwawe ekitiibwa naye ekitiibwa kisobola okuggibwako nga goma nnyini tokyewadde nti kati omusajja nga Lwasa alina abaana abakulu okitegera ddala baba basobola okukulaba obubi ng'oli mbintula ngozibwe zityo okitegera nga ate olina amaanyi agakola ebintu ebyo privately okitegeera kati kikyotategedde Negative bwoba we basena omuntu tusamu nanaabula 12 nawo labanga atoli ne mbuli linga jogoga gotegera ki Vannesa yali anyogoga oi ngava mu bala anzi aduka nande kamu 18 12 najja anyogoga abo muwaseze yanemye bane yagambe milioni 2 zo Hey my South African people, what's up? It's your one and only DJ Jasmine Eljenga. I'm taking a thing and I'm going to go to Randy Bag, Coco Panamix Lounge. I'm coming out on the 15th of October, brought to you by SN Powers and DJ Classcom. Don't miss the one and only live in South Africa. I can't wait to see you. Showtime. Okubera smart, chechirunji kubaba wagizi wafe. Bagala tulabanga. Tubazamu amanyi lunaku kubabuli robera smart. No chingamba mbagamba bugambi thank you atera mwebale kusima okay tugene kuchiliwo awafulumize nyimba bidio mundi gumbaba wane nkweta aga speed nga ya amanyi munanga tu speed sina ya amanyi lwa nsonga anti embere eriwo okitegere okuba nti music waffe enfunamu yebichi corporate zina tira tutwagala mufulumya nga munji kubanga mulimo gwa fe mwako mwatukiriza tubere bayimbi so music ya chafuluma lwa kuba nti no choto afrumiza tulimo kumufulumya speed speed katuina wa reggae music alimo kufuluma tatiso kutaku album ya fiyagalo kufuluma tuina tera ne dancehall kwa tulimo kufuluma kati dancehall tuina kaimba wakaita baba wa bachibe bawa abachala kuva mu bible okuva mbabu ulizibo na bachimanyo mchala ino kuwewa ila abachala bina kuzina obato wewa manya weteleza weteleza na yeo ino kuwewa ino kufibu wako bobo liye yonga ebikula birunji oli queen oli wamani obo ino kuwewa Maybe kwa webanga biri mu tebi kwatagana oli mwenzi oli mubbi oli naluwali okitegeera olugambo lungi togenda webwa kubanga bana kusanga badagenda kuwa oli mu lugambo definitely achusa obufu anakusanga agenda kuwa oli mu kuyomba achusa obufu oyogera tebi kwatagana abachala bwe babera mu kiti ekyobuchala ekitiibwa kyabwe kivaayo bulungi era okuweebwa neddagala teki ekibuuzo Se kirungi kubanga kuba nawo inaba ex naye gwe kyogera nti ba ex okubaana nabo kati nze oli omukyala tugatta ezadde naye ate wekyakoma wekyakoma emyaka giri mu musanvu okitegeera wekyakoma nti kubanga omanyifu abasala abasajja twagala nnyo owasa omukyala abeere waka kuba oba wamuwasa kubeera waka kanaga nti abawala abamu batambuze okitegeera ate nga ffe mu actions yange oba omuntu ategeera mmanyi nti omuwala omutambuze era bamutambula buki butambuze okitegeera kubanga omwana omuwala kyenjagaloga talina kyagattako mu meeting okujjako okumwegattako okitegeera omwana omuwala meeting ntono nnyo nti mujje tugende outu wekanga abasajja bagenzi nabo obamu bonna gwe abasanyusizza kubanga gwanti kyoyina owaayo ate owina bagambye oleegana leeta ssente nti ogenda kukitegeera so abaana bola bakimanye nti gwe kyoyina owaayo kyobalaba nti bwosanga omuwala akaaba ate bankoze ki ate kigwe badde omanyi ono nayo ki era kyobadde oyina okuwaayo okitegeera so okubeera nti nno akuze kata yeetaaga sitolinga naye yeetaaga sitolinga na muntu wa myaka gye senga akomaona akwetonde nedda kati mulimu ebintu ebimu munnamwe mukimanyi ebibuuzo mubibuuza nnyo ne mulimu abantu abamu nga
ate muno obulamu omuntu nga tewazaalibwa naye tolina nnyo mwetongako era kino nkiyigiza abantu omuntu bazaalibwa naye abamuzaala balala akuze kata yeetaaga sitolinga naye yeetaaga sitolinga na muntu wa myaka gye senga akomaona akwetonde nedda kati mulimu ebintu ebimu munnamwe mukimanyi ebibuuzo mubibuuza nnyo ne mulimu abantu abamunga ate muno obulamu omuntu nga tewazaalibwa naye tolina nnyo mwetongako era kino nkiyigiza abantu omuntu bazaalibwa naye abamuzaala balala mwesaze mbeke ekibagatta kiganye kati lwaki mubeera mukaka ekintu waloga nti oli mwana wange nina omulemerako mpaka okitegeera abantu mwesanga bwesanzi mubeeko bye mukola mu nsi munyumirwa ensi ngwe bigaana don't force era nja kugamba nti ngu forcing a love gwe weetaaga mwoyo mutukuvu akukeko obuuke oba otegeere nti love tebagikaayanya tebagikaayanira kuli kwagala diye bale kola mulimo gwa kubanga afumbirwa na duka mbufumbo naye ngate mutumide nyo diye bale ogwe mulimo gwa bachala ndozo ogwo mulimo bachala bagukola ngo mutwe sikukola to kukola ya kati bagwa basi bemme nga bagukola nga yachi manyi nti ono yetaga kuba ku mutwe Okay, Russ. I'm about to go. I want to. Russ, I'm one magazine. You're going to be a center. Sawe na rimaziga. Atabuse kumitimba gana avuma. Taina kaba kwa center taina. Shachi soka. Bwakaba chitegeza taina. Nengiri chifana nchiara gen center taina. Taina kaba la center. Chidala Justin ti. Tumu HT wango muntu omukulu kwa mtu wata wakulu tuwa HT wana HT wachimulo kujibu wako nga goma nyini toche wade Nti kati omusajja nga Lwasa alina abaana abakulu okitegeera ddala baba basobola okukulaba obubi ng'oli mbintu lwa ngozibwe zityo okitegeera ng'ate olina amaanyi agakola ebintu ebyo privately okitegeera nebikuweesa ekitiibwa n'otabeera mu mawulire gano kugamba biina engeri gye byonoonamu omugigi ogujja okitegeera biina engeri gye byonoonamu omugigi ogujja kubanga abantu buli lwokulwa ne bakuwa ekitiibwa baba basobola okuba nga nebikuvaamu bya kitiibwa nnyo kati omukulu Lwasa ebintu byalimu ebyabakazi ebyo bitandise okwonoona emyaka gye no abantu badde bakuwe balekerayo abagagga ne bazaala abagagga be basinga ssente kitegeeza nti waliwo ebikolwa ebirungi by'oba olina okitegeera ebireetera abantu abo okwesiga ne bakuwa obulamu bwabwe oba ne bakuwa ebintu by'omuwendo naye nga ebiseera ebisinga abakyala bo ekibalemesa obufumbo ennaku zino oba abakyala baagala nnyo ssente ate tebaagala kufumbirwa bazirina kuba bawala abakulu oba bakaddiye ate ne baagala okufuna abavubuka bannabe bennyini bali mu myaka ate ne babayisaamu amaaso ate babeera alaba nti nookitegeera kati ebeera nga tebikwatagana naye bi ebyobufumbo biri mbantu babiri Justin nze message yange eri abantu nti bw'oba owasa omuntu sooka mwewa obudde mwewa obudde munno omwetegereze olabe nti omuntu wegenda okuwasa y'ono muleme kudda eno ate ffe mututeeke mu bibuuzo ffe abalabi oba ffe abali eno nga mmwe mwalina okwewa obudde mwetereze musobola onyumira obulamu bwensi kuba ekintu ky'omukwano kyekikatona kyatondera kyekintu kyasinza okunyuma katona ennyo yogedde ku ky'omwana Vannesa omulinamu omwana Vannesa yazaala gwe bayita jontana oyo jontana gw'owulira kati oyo jontana muleke bulesa abeere eyo gyali mu masomero ga akakala bitabo mu nsi gyalimu naye nga gwemanya nti yatuzaalira omwana omulungi kuba muwala mulungi oyo kati gwemanya yazaala omwana afaanana bali abeeri mugundi muwala mulenzi mulenzi gwomuyina oba yamina omwana kwagamba ali ku ssomero naye nga obuvunaanyizibwa ffenna tukola kitubukwasa bwawummula nze Vannesa saamusanga mu bbaala actually nze namusanga mu bazadde be weewaawo nti nno namusanga ku mukolo okitegeera weewaawo twasa ku mukolo twali tugenze ku mukolo gwa sekwali nnyo okuyimba naye presence yaffe yali yeetaagisa ku mukolo gwe twaliko so netufuuka ba mukwano okitegeera yasooka kufuuka mukwano gwange okusera ng'omanyi omuwala omulungi ffe tubakozesa nnyo olusi twagala tubateeke mu vidiyo ng'ezo bakolebwa vixin kuba abantu baganye okulaba omuwala omulungi ng'ali mu vidiyo so nasukka ekyo naaba nga netumususa ekyo ekyokubeera mu vidiyo netwesanga nti muwala nti oba munyarwanda naye abanyarwanda abakulidde mu Buganda oba abakulidde mu kibuga kati ng'ebuddu waffe Masaka ewasibuka Abaganda kati nga empisa ez'Obuganda zirina naye nga omanyi abaana bo bali ennaku zino ebyetaagisa enneeyisa naki oluusi ebaleetera okuluuzinga oluusi focus naye nga kati nze omuntu ng'obuntu obeera naye naaluuzinga focus n'olaba nga gwe ku ky'ogoba taliyo definitely gw'oba olina kusigala ku focus yo ate okitegeera ye naye nga
Mudachike mu Vannesa omunyonyolo otya mukyala atya yeeyisa atya embeera ze ziri tya mutunyo wa bbaala oba mukakkamu muyombi mukyala mudigize ekyo njo kugamba mukyala mudigize Raswa mwa magazi chiyenga kubabi ya kasente sawe na alimu Tiyoba mbate seza tukole chino gwe gana njia kujia mkwa sinia wakate wali desente za angebichi Katuka mbaba vanga pateka mwa wala wana batwenti babere mwogo gwa ochitegera uliwa jena kwa sa mjoko sende tofombirwa ochitea no mwara yenyine nyine abanga ala ganti ate bino ate message sababa mkwamba fete bitu kwatako newe wawo ntiolo kuwa mutubuza kubintu na mutubi ogira kona ye mbulunjo obuliwo mzee Lwasa muntu mukuru ochitegera just ye ise ngo muntu mukuru abawala abasinga baliko kana abawala abasinga basa abantu abakuru bayino chimanja aba abawala babagala ko sente Mukwano, gorimu wala, tusobola kwegomba musajja mukadde, era omwegomba omwegombako keya na byalina. Oba oyagala agreement, oba oyagala myaka jo, kubanga emyaka jo omuvubuka ajja kugamba, genda okoleka na kabiri kakabi, yo musajja mukwa ajja kuwa bisente kugenda okusiba mbi, naye omuvubuka ajja kwera nga akuwana, aho labika bulungi okola ki, yo mugagga akwetaaga mu kaseera kali, anti oyagala sente, n'azikuwa, kyobala nga abagagga abasinga balwadde, bakola ki, bonoonya abaana abasize mu kubanga baagala sente. Ayogera sente. Akugamba, anti munne bino ebigambo byetwogera bya ddala kati bwe bituuka ku muntu yalaba ng'oba obusungu, kabifunamu kubanga kyobaga akakyama amamera bw'okakola kamenyeka bumenyisi kati omuntu omugamba ekituufu. Lwasa yakyama amamera. Omuntu omugamba obutuufu, gwe buuza bakulu banne. Bwebajogamba kubanga nze nyinza okubanga nyinza okwogera ekitayine, buuza bakulu banne. Okay. Yalaba. Abakyala bano abanyarwanda tubalaba bakubonyabonyako babonyabonyeza ku Lwasa Victor Kamenyi ali mu maziga kiki kibasinga okubakubako because Lwasa yatugambye entumbwe zinene ennene ze singa okubakubako bakyala balungi ate era kizibu okusanga oluusi era omunyarwanda nga mu bintu byeri Scandinavia ng'ate tamalaako kati era okubanga okitegeera baddala kati nga bano abasajja abalina amaddu mu bitundu by'ekyama ate bw'ofuna omunyarwanda kugamba oba okola essanyu lye bakulaba nga bonna kwokeera kuseka naye ate nga essanyu basesa ate ne banyiiza era nga bw'omanyi nti nno wano tulwaki tulemererwa abantu abo obuwangwa bulala ekifuula ggwanga nga Rwanda okuba nga tulina ensalo nga ate ffenna tuli baddugavu nga bali eri balina bye bakkiririzaamu birala nga gwe bw'omuganda bw'obitegeera ojja kuvaako kwaso lusanga omunyarwanda nga yakulaga ali mu kwagala muganda we oba ayagala okigira mu bote kizira okwagala anko we kati n'otunuja ebintu ng'ebyo nga gwe tosobola bibeera mu oba muganda waffe waawano so kati ebikolwa ng'ebyo bituleetera okubanga oluusi tetumalaako mu mukwano n'abantu we batyo naye ng'ate bo basikiriza bantu baki bantu balungi kyovola nga asosikiriza omuntu n'amuteerekamu ne sente zaawo mangu sipiidi oba n'amuwa ebibye mangu sipiidi naye ng'ate okitegeera kwegamba olwogira naye nga kwegamba tebandi badde bantu babi naye bye bakkiriza nenge gye batambuzaamu obulamu kati byanjawulo kakati oyo omwana omanyi tanaaba tanaaba zinampangisa najje ewange ng'awunya kakati ez'okuddaawo njogere n'omwana ng'oyo basi bitegeera ate kitegeeza nti bw'oba wazaala mu mukazi bw'alibeerawo mpaka kufa tekisoboka omukazi alina okutambula naye yamagezi amalala ate kasi twalaba nga tolina mulamwa bwebibeera andeke ate mubaka omukazi ntya nina mukazi we kati Vannesa wange it's okay owe kiri ka kibi agamba nti omwesibako mwatula wansi ne mwogera era yasemba okuba mukwana emyezi emyaka muka emabega ng'obadde mu nfere kale bisira kijja byogerako agamba omukwata sipiidi omukubisa ebifaananyi kyo kyogerako ekyo hana mukwata bayinza okukaka ne bakubisa ebifaananyi kifuba ate agamba wamusingamu ku magezi naye ng'ebisigadde n'okujjamu yayita kujjanga sina kya kukyogera kecyo sijja kyogera kecyo oyagala nze kooki nonya
Nganaswazizani. Omuntu yenayena osolo kugwa kumuyayo. Zinange ndagwa kumuyayo. Bagamba kuluno abasinga baga kya kugwanide kubango baddo suso kujogola nabo wala. Tichangwanide. Ani ekyogedde ekyo. Mumbulire. Abagagga banno bagambo baswazizza kya gwanide lako kirabo. Abofanta ina chaenza kuogera uyu mwana muto ni John Black agamba simu sana fona kati uyu uyuguri aba John Black abafana abana bato tumana chiwa sola kuogera omuchala na bone bagalo omuchala yogera yo muntu obuvunanyizi bati yayogedde John Black ye obuvunanyizi bwa bafana sira chijabadda mu mwe ogoba mu ole kama chijabadda mu chigambo ambaleke ya bafana agambye mpazi ya kulema ye na mzalamu no mwana 7 years nego just 2 months no limited dua. Namwe ni muri ebyo. Era omusiru azala mu musiru. Tekati government ya. Omusiru azala mu musiru. Vannesa ne musiru. Nali manyi mugezi. Ndageno kulaba nga musiru. Omukyala agamba ntino mama wete yamukulaga akera bagamba tebakwetanga wawe. Ani. Omukyala Vannesa. Ansibike. Ebya ebigambo byakuwedde. Bia mpede witi. Bia kuwede nkulaba. Nza. Kucha ina nacho zaku. Komarina. Otelo wane vikamo na hekani. Wawede. Ulira, ulira. Yoyo kena tuwite gira. Tuwa genzo laba kayotambo uwandika butabo. He? Tuwa genzo laba ibio mkwano vivute mkati uwandika butabo. Waze mkubu ulirira. Hale ulira. Na ya katabu kangako, mkawagire bannaye. Okay. Kangana furu mwede wana. Nsonga za mkwanira. Byanfuna. Byanfuna mbakazi. Guna ya wainonekana abakazi. Ichi, wache cha abakazi mchesi bieko. Ejo wabade ku CPS kupolisa wanga mochitundu mbili. Na wade nona motoka yangi. Motoka yedaba atukai wajitute. No wayo sente mbeke. Luachi watu usawo. Ya sente gobi manyi. Yesebo. Na ya chitegeza grupu enu nene nyo. So, muliba yae, muliba anji. Gurupu eno nene njo. Oteke dote na wadeo senti. Ndi wama ulide. Tuwa ale erigu. Lele mwabade mkasenge kumi na msambu. Watu sosa angapili. Ulida no. Ulida, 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 ulida. Gurupu eno nene njo na inja jisola. Tembuza. Mwemuli mwe, mwemuli ubuyimbi ubugani. Nenja basola. Kwa imbi baku singe mfumita. Ati bansinga wati ya. Ati boina chola kacho jie mvanesa. Bafana lagu omwana. Kati bafana lagu omwana. Ato mwini mwala lagachi. John Black. John Black ya mwini mbamu nolui. Ya mwini mbamu nolui. Mwini watsiru njo. Eyo, eyo mtolake tsonga. Kaitubu ile motu kawajijie yo. Fetuloza, fetuloza kubintu. Bila la nyo. Mzai Lwasa. E motu kawajijie yo. E motu kanajimu jieko. Okay. Kayu ania jivuga. Baba ajazemu wa mchivanda. Techeta kisa kumanyebio. Katigumu na maulili. Techeta kisa kumanyebio. Nero achaba chala kwa nabu watu kuzibaji yako. Hata ni kwenye nijieko. Ne enjo wa ajisika. Ne kaya ya kuwa mkazi. Bila na iwa ajisika. Nenda zaoni mula lugwe. Baba gamba bubi. Mwende sente ngameka. Okumujia ke mwotoke. Ani. Omuchale. Uganda omuchale ya jirese. Uni ndeka. Biyo tamanyi bileke. Tiche kakotubu ya chomani. Sijia kubiyo gira kebiyo. Tobi manyi bileke. Hiru wachi wa mwenye kema toka hayade kubigere. Era yali wabigere. Ya yu waweda musanga chikuchi. Kusi kubigere. Tuku manyi wa mtu atasaro. Neku mitimba gano kava. Watu sino kuspecify nge ntu mbweze gata. Abasari ya baduke. Wako yu wajuge debiga mebita japu wacha. No mtu mwenseni ni. Kati kichotategedde. Negative obawe basena omuntu tusamunana nabula. 12 nawo labanga atolina embuli linga njogoga. Botegera ki? Vannesa yali anyogoga. Oi. Ngava mu bala anze aduka nande kamu 8. 12 najja. Abo muwaseze yanemye. Bane yagambe milioni 2 zo wamwa milioni 2 zo. Kale kale tawu tawana bana mu Lwasa. Milioni 2 zo zendi obuli buli kasera. Kuroza ndesa ne mekono nako. Wanyi zimanya.
kale mchango menye ka mutima uno yakulaze leta mwina ta magazi bavudde ko mu tishoni ya bane sigala because bafana ya gabi abana boina binkana abakazi bo wasalutishoni ya sigala abana to baswaza je batangulira dali tava maulide kati goleba kusabye ki goleba kusabye ki abana abana bali ape abana bevuga abana bali burungi kati obwagazaki abana baje mu byafu bitogera kuti bikwata ko bebikwata ko bayino kumanya ibyo amenyese motima kati do ulaba kintu kiboza na minyeso motima amenyese sama yesi munko yeza munkutoka kuva kumacha mva mugundi mva mu TV kati namu mwe mumbera ko munko yeza just basaba ojo mukwano gwa mauli ani mukwano gwa ngani love DJ mauli abigonjo yero kusenge kati gwesawe eno osaba mauli eki tulanga tulanga mwe namu ile kizibu Esa wenu saba maulide. Atunga mbalafu njije maulide. Katizo mkaga mfirwa. Reputation yange fa. Tebasa mbele la. Uli kochi. Buli omu ya nonya sende zizi. Boba anonya za wezi nange na nonya za sama. Boba dechi. Ani. Bafana niwe basangibo. Aba siru siru sija bogerako. Ati yansinga chi. Yansinga chi. Kale. Tuli denti na nyumba mabati oga no. Awa sina toka o. Siri mukopi nyo kutuka o. Na maro kasaji tutela wakumani njagala nyo. Obula na jitute murumi. Just choka. Eh, gamba bobo mbuka gogwenengo swa omansa. Mweri imba na mwe. Kichi. Kichi. Ngo utagala. Utagala. Bada ya mwera ba interview yange yeyo. Sina mjaba gamba vila la. Kwa nisa mutumina china mbuka walizi muli. Nja kisibwecho. Vanessa, I'm going to go to the house. Kati gofachi. Nasaga kulangu ni mwuru. Kwa nalawa sola moda mo. Mwenzo kutewa ndana. Mwana nalawa duga buwasi imu. Dana, mwesi wako zonsovera. Mwesi wako wachi. Katero mwese wano. Akazi kakadie. Kwa mivako dakali kumilala. Ilo kaza, ukareta mbigambo. Arena kana maulile kano. Kaveko. Kaveko. Tukesa nyu wako. Nagera ari kuduka lyako na nangenze gure socks le compound lya manzi. Ah, compound lya ari kuche na eka tona wabula. Na Vannesa ye yakulumye. Ah. Siruwa. Nangenze chiko lako wali. Omara ale.